nga Bobi Wine yakavaayoko emabega kawo n'alabula Abaisiramu nti mulina okwerwanako okubanga musula kutebuke nga nkoko ya mutamivu. Essaawa zino wenjogerera ng'ate kyaddaaki ab'ebyokwerinda bazzeemu era ne babikola era nga bwino gwendeesa essaawa zino ava ku cbsfm.ug. Abaana 16 bakwatiddwa mu muzikiti era nga kigambibwa nti bano babadde batendekebwa Butujju mukutu gwa PROJOURN media era omupya teweerabiranga okusubscribinga. Abatuuze mu bitundu by'e Nakirembe mu disitulikiti y'MPG bali mu kutya oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda okusalako omuzikiti gwabwe. Ndowooza owulira ne bakwata abaana be basanze nga basomeramu eddiini y'ekiyisiraamu wamu n'ababadde babasomesa. Abatuuze bategeezezza nti ab'ebyokwerinda ababadde bakutte emmundu nga bambadde engoye eza bulijjo oba ziyite eza leeya nga batambulira mu mmotoka buli omu gy'asinga okutya ensangi zino ey'ekika ekya drone basazeeko omuzikiti gwa Masjidi Musa ogusangibwa e Nakirembe emabega w'amafuta ga gas line agali ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Era nga kigambibwa nti batute abaana abasoma mu 16 abaana nga basoba mu 16 okwabadde abaana abasoba mu 10 ababadde bayigirizibwa okusoma ekitabo ekitukuvu ekya Qurani. Ate nga n'abamu ku basomesa baabwe be basanze mu muzikiti guno nabo batwaliddwa. Adam Kalungi nga ye ssentebe w'olukiiko oluzimba omuzikiti guno ogwa Masjidi Musa agambye nti ab'ebyokwerinda bategeezezza nti abaana be bakutte babadde batendekebwa bya Butujju era nga nti balina n'akakwate ku Butujju abamanyiddwa nga abakabinja ka ADF. Owulira Ismaili Imata omu ku matuze ategeezezza nti abamu ku baana ab'ebyokwerinda be bakutte kuliko abaana ab'oku kyalo wano ate n'abavudde mu bitundu eby'enjawulo abajja bulijjo okusoma eddiini. Naye okusinziira ku mwogezi wa poliisi Fred Enanga eyavuddeyo n'ategeeza eggwanga nti agenda kusooka yeebuze abo oba ebikwekweto ebyabadde sayidi zeeyo poliisi yeyabikoze oba byakoleddwa aba CMI. Abasiraamu ate moto obunkenke bubeeyongedde. PROJOURN media.